Ministry y'ebyamasannyalaze n'obugagga obwensi egamba nti omwaka 2022 gwali musaale nnyo mu kutuusa Uganda kulyengedde naddala kampuni ya gavumenti eya Uganda National Oil Company bwe yakola endagaano ne kampuni engwira okuli Total Energies ne China North Offshore Oil Company Sinok okutandika ku lugendo lw'okuyiikuula amafuta ga Uganda. Waddenga abalwanirizi b'obutonde n'ebitongole binnakyewa byasitula enkundi okukomya okuzimba omudumu gw'amafuta ogwa East African Crude Oil Pipeline, kampuni ya ECOP yassaamu okusaba kwa yeri gavumenti okutandika okuzimba omudumu guno, ate ne kampuni y'Abachina eya Sinok n'etuusa ebyuma ebiyiikuula amafuta ku luzzi lwago olwa Kingfisher. Minister Nankabirwa agamba nti Uganda yakuzimbira ku bino mu mwaka guno omupya. Teekeddwa eyo ku mutanzige. President agenda kujanga 24 omwezi guno ye wiki ejja ku lwokubiri okulabanga atongoza okusima amafuta gano. Tweteseteese ekimala era nga mutanzige abasima amafuta ba China, kampuni ya ba China. Ngovudde ku kyokuba nti wiki ejja amafuta ga Uganda gagenda tandika okuyikulwa mu butongole, Minister Nankabirwa era tutakadde okuseka abo bonna abagamba nti gavumenti ya Uganda amafuta tejja gasima. Ensi ezo ne zifuna ssente ne zikulaakulana, ffe ne tugenda tubeegayirire ate batuyambe. Nolwekyo okwo kye kimu ku kusoomooza kwe tubaddeko. Niye tukulinye ku mutwe kubanga tutaddewo enteekateeka ennungi ng'ekitongole kyaffe ekya NEMA kitutunuulira okulaba nti tetuwonoona butonde bwansi era tetugenda kwonoona butonde bwansi. Nankabirwa era abikudde ekyama nti bamusiga nsimbi baakulangiriranga be bakoze okusalawo okussa ensimbi mu ddongooserezo ly'amafuta mu myezi egijja. Era okuwera okwo tukusuubira mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno nti bajja kuleeta ensimbi okusobola okuzimba eddongoosezo kubanga design zonna zaggwa era Petroleum Authority of Uganda n'ekebera bulungi nti design zezo amafuta gajja kusobola okulongoosebwa. Kisuubirwa nti gasa aweza ttani emitwalo ebiri wa kuva ku luzzi lwa Kingfisher buli mwaka, ate okuzimba omudumu gw'amafuta bwe kunaggwa Uganda yakufulumya gasa asoba mu ttani emitwalo abiri buli mwaka, ng'ono bamulindiridde nnyo bajjemu afumba kikendeze kutema emiti okwokyamu amanda. Kati nnaawo tunaleeta amateeka aganaalungamya abatami b'amanda, sinakindi okubagaanira ddala gujja kuba omusango ogwa nnamaddala okusanga nga oli mukwokya manda. Eddongoosereza eryogerwako lya kuwemmenta obuwumbi bwa ddoola nga buna era nga kampuni ya Albertine Graben Consortium yegenda okupata n'okulizimba. Hakim Wampamba, NBS, Amasengeje.